Obwavu yensonga ye simba evira ko butabanguko maka nga abakyala n'abawala bangi baluguzemu obulamu n'obuvune bw'enjawulo kati kino kyekisitudde abakristaayo b'ekkanisa ya Uganda nga bakulembeddwamu omulabirizi omubeezi owa dayosisi ya Kampala Huntington Mutebi n'ebitongole by'obwannakyewa minisita wa Kampala Hajati Mesa Kabanda ab'ekitongole ky'abakyala abafumbo ekya Mothers Union n'abalala okusitukiramu okkumba okwetoola ebifo bya kisugu mu makindye nga basoosowaza ennaku 16 ez'okuvumirira ebikolwa eby'obutabanguko maka n'eddembe ly'abakyala n'abaana. Baka sabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda Dr. Steven Kazimba Mugalu bwatise omulabirizi omubeezi owa Kampala Huntington Mutebi akubiriza abakwatibwako ensonga eno okussa amaanyi mu kulwanyisa ebikolwa bino. A testament and a challenge. In this community we mark the 16 days of activism against gender-based violence. Let us be vigilant guardians of our sisters and daughters, for they are bearers of dreams, aspirations, and untapped potential. Our responsibility is not just to speak against injustice, it is to act, to intervene, and to stand against the tides of violence. Omugenyi abadde ow'enjawulo ku mukolo guno minisita wa Kampala n'emirirano Hajati Mesa Kabanda asabye abakyala okweggyamu omuze gw'okulera engalo bettanira okukola n'okwettanira enteekateeka za gavumenti. Lwaki bw'omulekera omusajja yabadde omutamiivu omusajja batayagala kuwa mmere waka n'ogamba kanzirukemulekewo omwana obwomuletedde atenayo kugenda ku streets. Era nze nsuubira nti n'abakyala tubeere bavumu nnyo okulaba nti naffe tunoonya emirimu tubeeko ne kyetukola awaka. Ono avumiridde ebikolwa by'aba step mothers abatontuza abaana n'asaba abazadde okwewala okusembeza abaana baabwe eri ba anko baabwe n'abooluganda be batamanyi bulungi. Ba step mothers naffe tuli problem kuki ku baana be tusanze mu maka. Ojja n'okkiriza nti omusajja alina abaana yagenda omukyala yafa oba omukyala yanoba enonga ati ojja kubeera awaka. But bw'omala okumaliriza omwana wa muno gofuula ki ekinu n'omukuba ngati nawe ozaddewo abaana abakyala mwedde kkumi sina bwe nalumiriza musajja nti yarepinza abaana naye nga maze okutwala ku medical examination ng'eraze nti abaana badde repti n'omusango tegwakwatibwa bulungi. Ate omubaka omukyala akiikirira ebitundu by'eruweero mu Parliament Brenda Nabukenya ye akolokose poliisi okulemererwa okukola ogwayo ku kwemulugunya okugitwalibwa. Police police status naddala eno wansi emisango gibulira eno ku unit season eza wansi ate ng'abakulu bakola emirimu gyabwe naye eno wansi asinze ssente. N'akiikiridde poliisi ku mukolo guno Esther Adeke alina kyayogeddeko ku nsonga z'obutabanguko mu maka. Okutulugunyizibwa kw'abaana abaana okwesanga nga bakola emirimu even the child labor abaana bakola emirimu gyebasaanye okukola omwana bw'akula mu mbeera ng'eyo famiry eri broken up famiry erimu violence oba obutabanguko bwe buli taata ne maama tebakkaanya omwana akula nga takula nga mwana bw'asaanidde kukula tutunuulira omwana nga kikuba omwana. Florence Nabale, Ibrahim Sebunya, Delta TV, Amasukuru.